Zeba Semanuel, muri mutya Rose Constructions kuyokuzimba zero musanvu 8884 nsanvu mwe mchenda mutano kansubire muri bulungi mwe bale nyo kubanga mtu goberera omwana omuwala manyikidwa nga Irene Ntale nga ali mumbeera erabika nti yetekera tekera okufuna obufumbo esawa yonna maybe alabika nti atandise okunoonya ku magezi nga agajja mu ba legend omanyito oyinza kubanga oli mukozi wa ku TV oba ku radio ata magezi n'ogenda ogakime mu katale agana kuyamba okubeera presenter wa kabi oyina genda mu abo bakozi ba radio bakiri ne bakuli ekyokkola ono mu mbeera obufumbo atandise okunoonya abo abasobola okuba nga babeera mu bufumbo ng'ate baserebu amidst embeera gye bayita mugitegeera era ng'atandikidde wa Rema Namakula akafaanani ke mulabakaako keko omwana omuwala Irene Ntale weyasobola okubanga ameetingira n'omukyala Rema Namakula. Omukyala Rema Namakula y'omu ku bayimbi ba artisti abasinga okuteekebwamu ekitiibwa abasinga okwagalwa ekyo tosobola kukirulinga out ono ng'ekyasinga okumuyita mututumu kwe kuyimba obulungi ekisooka naye ekyokubiri ekyasinga omuteekayo ate ennyo yali relationship wakati we ne Kenzo whereby people have beliefs nti Kenzo yali tamu respecting abulungi kimala nabera nga mufumo nga akababuka mu bufumo nga akababukabi oluvannyuma mwaka kugenda kuwera okuvalo yafumbirwa mwana mulenzi Dr. Hamza Ssebunnya people wondered omuntu wa vida muma wa omukyala wa vida na cha wa BET award winner na agenda afumbirwe doctor or yustegera kiba kitegeza nti omukwano gwete gwali all about BET gwali all about kufuka mukyala mufumbo yali agamba nti bulamu bayagala bera omukyala omufumbo ebyo akawunda kubindisa nga kyana kya byagaza so kitegeza nti asobola okulabika nti abeera amidst mwami we nga mawulire gategabavaako eriso na kamera zitunulidde ye Rema ebigambo bingi nnyo okuva mu ttiimu Kenzo abaali bawagira ttiimu Kenzo bangi nnyo abatabukira Rema kwegamba bingi byabadde ayitamu ng'osoga nti omuntu asobola okutendewalirwa n'alabika nti ekintu akikuba oba nekigaana naye asobola okuba ng'akiyimiriramu n'akibeeramu amidst all controversials n'abanga waali n'akikuba paka wakiggusizaawo bambi ono yatugambye nti agenze kusaba amagezi era n'atugamba nti let me receive a piece of advice about marriages na posting ekifaananyi kya Rema Namakula nga kiraga nti Rema Namakula is the best person maybe ku myaka gye okusobola okubanga awa mwana muwala amagezi kubanga obalabalamu Rema Ntale almost age bracket yemu myaka 29 bwe batambulira kubanga bonna bagira kusini kwe kumu ne bankubadde mu mwana omuwala ate Rema yasobola bamuko nayita ku ntale nga obitegeera ebyensi abantu betenkana of course oba basinga nabatakola ki n'abasigala yamebaga naye era sa very good idea kiraga bulazi nti watuuse alabika enteekateeka n'ezaalimu azikwadde mu giya nene oluvanyuma olugenda n'atugamba nti yatugambye kano katondo nnyo allow me receive my advice on marriage nasayo Rema so I think it's a good idea ntale ono okuva Jonathan Chieyo ono yali wa Fortius Marketing bwe bakita Jonathan ono y'omu ku baakola ekinene ennyo mu kumusigula okumugya mu mikono gya Swangs yali wa Fortius Marketing wali ku Central Park yateekerangawo obukomedi awo naye oluvannyuma n'agenda ebweru y'omu kubamuvirako n'okuva mu gundi mu ekyo ekibiina ekya Swangs na marketing bya marketing amu kaoni oluvannyuma namuta okuva tudangamu nnyo okuwulira mboza Irene na musajja okujjako jozi mbadde nga mpulira ebigambo nti ayina omusajja wa universe ogwabadde atetenkanya era abadde amutekanga mu akasimbi ne wakubadde abadde tayimba Ntale nenga sente weziri omusajja wa universe oli continental branch ye Nigeria nti abadde omukaga abadde nga mpolota oba osanga maybe yandiyagadde na muwase obakoleta anyway abana bwe bali kati Ntale yatuka ku peak na imba byayimba kati yetaga okufumira n'okusetolinga I think she's taking somewhere the right direction